mutafuriki twala bimiteko mukaga kwa ukana wakati wabami omami na chi ne mama we wakati waba uluganda ababiri wakati watata no mwana wakati wani wani olwalero tugenda kutunulira sihiru al mahabba hunaka wakitiba Allah subhanahu wa ta'ala waluo edogo lyakkiriza eryo kwagala deririwa kokubera nti omukyala atya Allah subhanahu wa ta'ala bamala okumutya nakola ebyo omwami byasinga okwetaagira ddala gala omuli obuyonjo omuli ebisikiriza abaami bwabikola omwami nebimusikiriza ogenda okukakkana nga alhamdulillah omwami atebenkedde so liyitibwa ddogo lidogo omwami appetite ye nebanga erinnye etya okubeera nti omwami asuubira okuba nti atuusa awaka nga obuyonjo webuli agenze okunywa ku girasi ya Katonda mashaallah nga girasi nnyonjo agenze okukwata ku kino nga alhamdulillah amakulu appetite ye y'obulamu ebintu bye bwagala mukyala buli lwabisembeza aba akoze eddogo kategerekise ennyambala yokka nga omwami akomyewo tubula nti abakyala bakyusa kye bayita kuloga okwa halaali batono nnyo boosiŋŋana nga babikola ekyokulabirako omukyala okuba nti ategedde essaawa omwami waddira awaka n'amanya nti kati sitihati anaatera okudda ebulayo essaawa nga bbiri oba emu n'anaaba n'atandika okugyayo ipenso neyeekolako n'amyusa emimwa n'ateekako yalingisi n'ateekako ebyomu bulago neyetereza n'abanga agenda ku mbaga naye nga yeetereza lwaki mwami we n'ajjayo akagoye akasingako obulungi n'akeesala olwo ne bayita eddogo erya halaali okategedde eryo allah alikkiriza nam okwawukanako n'erya haramu abantu okwagala mulaavu olwaleero bantu babaloga ne baloga omwami okuva mu luwombo lwe baamuwa ku buko nga senga alina byakoze okuloga omwami ono ayagale nnyo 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 omwana ono ate amwagale waaki bw'omu ne baana banga abaana bazadde tebalina ntegeera ntuufu azaala abo ne baana banga mbutuufu olulyo omukyalo ono mwava nga si balungi mu akiida azaalemu abo kisiraamu kyeva bugamba nti nedda tologa mwana wabandi kumulogera ku ki ku mukyala afaanana bw'atyo tuyinza okufiira omukisa gw'omukyala agenda okujja ng'alina baraka ezitagambika azaala abaana bahafizu obiraba allah kyava wa choice naga nti alina obusobozi nga waliwo n'obwetaavu babiri basatu bana oyinza okuba nga onaganye okukwata qurani n'oleeta namba bbiri wallahi abaana ne bakwata qurani namba satu najja ne riziki allahu akbar nolabanga famiri etambula ithan eddogo erikkirizibwa maaso g'ekitiibwa allah eri omukyalo omufumbo kwe kutayiminga ebbanga omwami mwanaddira awaka n'akola atya n'anaaba amaze okunaaba n'ajjayo ipenso ze n'akola atya bakwyita kwebiula neyebiula neyeteekako buli ekyetaagisa baada dhalika n'ajjayo akagoye akali smart n'akeesala mu bugoye bwalabanga omwami we bumusanyusa bw'abanga abwambadde okategedde ng'oli bwamusanga amubuuza nti wayi weekolako olagawa ti aa waliwo owekitiibwa jja oyo yampa amahale ge nange ne ngakkiriza omulamwa kiki ntuukirize obuvunaanyizibwa bw'amaka naye akisaru nnisa majority y'abakyala beebyula bagenda mu society yeebyula agenda ku mbaga yeebyula alina gy'alaga noga nti okyali mu banoonya oba tokyali mu banoonya weebereremu weebyule ng'omwami wo agenda kudda weetereze ono ba weetereza alhamdulillah mwami waddanga musanyufu agenda okukubako eriiso nga masha allah akuba 45 nga naawe oli mu kiraasi embeera eyo esanyusa abafumbo ithan nalka au najidu anna fihi sihiru almahabba yaqulu sal llah alaihi wasallam inna arruqa waltamaim wattiwala shiriku yaqulu ibnu alathiri attiwala bikasiri ta'i wa fathu lwaw ma yuhabibu almar'a ila zawjiha min assihiri wa gayruhu wajaalahu fi shiriki li'itiqadihim anna dhalika yu'thiru wa yaf'alu khilafan ma qaddarahu llahu ta'ala lino eddogo abaana adamu abakyala libakolera abaami okubaloga
baga manti ya mulekamu kasala kubo balita sihiru al mahabba shekha nyonyola naga manti wa uhibbu an unabbih ila anna ruqya al muayina fil hadith al sabik hiya ruqya tu al muhtawiya ala al isti'ana bil jinni wa shayatin wakatagede tumchalu na ina ruqa zaakola Nyinga zesigamide kushayatini ebidagala dagala byatabula ngabye sigamide kushayatini kyo singana nga baina amalongo ge bakola minha oja kusingana nti epiro omwami je yesigama ngabage ndo kuwe bakajate kayo kubuliri omichala taji kyusa nti obencha omwami na yeye bakekeno abuli omaba ne kifoche ne kibange dogali teka mu piro ere kitekise dogo mu piro mubamu shayatani ekwata memole y'omwami n'emujjamu ebyama n'atandika okulogootana gye yasibye emisana omukyalo ne kimukozesa ebyo kuba kukeneka bba kulaba waliwo be yakwanye n'abawa ku mukwano oba n'abawa ku ssente kati wano aba ayogeza muzimu gwe n'agwogeza liddogerire eriteekebwa mu ki mu kapiro era omukyalo no bw'abanga akola ebyo aba alwawo okwebaka Gwendo msaji watu wazo kwe ngogwa mbasi galinga afune ebyama. Boba wa itideko mbugrupo obukwana ngota andika. Hi sweetheart, banange, ngobuze, mpaka namba, akasente kakano. Nga wanaba kufuna, ele chimisiga zanga duwalabo kusimule chisenge, okutere zabino, ababu ongo, gwewebake, yasi galinga recording jiafunye kumutwegu vayo. Ebyo abalugo babikola eddogeddala eriraga nti mulimu sihiru mahabba eddogeddala eriyokugwa mukwano eddala mulimu abakyala bobango tunudde enkondo y'ekitanda kyo bazingirirako omuguwa omuguwa guno kiguzingiriza ku kitanda nti akwezingiridde togenda kumujjako era abaami muddeeyo kuba abaami tebalina budde azuukuka kiro addayo kiro azuukuka kiro addayo kiro naye ng'ekyebbeeyi wali tunuddeko wansi ne tochi yo labe enkondo y'ekitanda naddala eno gyosula wansi layiniyo waliyo landimayini ki ojja ziraba kyalaba banga mukiri kwabikola ebyo byonna banoonyaki nti ayagala omukwano gubere gwa kimmemete naye nga aloze muloge la ba'sa birukya ma lam takun shirikan enzijanjaba yonna teyina buzibu ebbanga lemala nga teyina shiriki ne kasita otandika okulamiriza njagale bw'omu ABCD n'ebisigadde ebiddako tebiba birungi a'radu sihiru lmahabba tumanyira ku ki nti ono omukyala yandoga tumanyira ku kyabakyala nti omwami ono yandoga kuba tetukyesigame ku side emu singa naye abasajja nga nabo gye bali embazuulu mushiriki naye nga bamugamba nti omukyala gwoyina kaalaala bono batomuloze bagenda mukutwalako nga yasubira nti bw'anaakola eddogo eryo mbwolwo lwajja okumaamira mukyala we kale buno obubonero bugwa ku saidi zombi imma omukyala oba omwami oba omukyala kasitolaba obubonero buno ng'omanya nti bandoga kati ndi mu mukwano wakati naye omukwano omuloge ogutali guli allah gweyaseetinga ne gubaawo wallahi omukwano allah gweyaseetinga gubaawo abadiya muno ne bwoba omusobeza tayimu etuuka n'agaa naye omwana ono tuvudde wala n'omwana ono twali bwe tuti n'ajjukira n'akulukusa ku zziga n'adda ebbali n'agamba nkusonyiye ategedde ako n'ebino ebyamalogo olw'ensonga omuntu abaako shayatini abaluka bubalusi n'agaa nti kankiwa obutwa kiveewo kisiraani abaluka bubalusi n'agaa nti nze nkizaala katukifiirwe ffenna kati ebyo byonna bingi naye katulaba obubonero obulaga nti omuntu aliko eddogo ly'okwagala number one ashagafu walmahabbatu zaida shagafu kitegeeza romance romance eri extra beyond omuntu nga bagenda mu mukwano waliwo kibayita romance ekyo buba okirabyeko kiba kingi nnyo omuntu womanyira nti aliko eddogo abanga aliko ekimupushinga abanga kugamba bamandwa ebemulinnye ng'emukozesa romance gye baalikoledde like eddakiika nga asatu ku ssaawa emu yaba yagala ebere ya ssaawa bbiri akyali ku romance
ngomanya nti kino kisuse. Songa yokubiri aragabatu shadida fi kasratul jima'i bulikasera abayagala sex kategeddako songa kyali badde kirungi nakolebwa akaseera ne muyitawuka akaseera ogenda okubanga oddamu oboyina kibayita obwagazi nyo kintu buliwo kiddingana too much of anything always it's bad labuli kiddingano kiddingano ngonkulanga kikutama goba kuletere pirawo lero kiroba mulete ninchana luli kyamisana kyaggulo kyancha genda okulabanga njagala ate nkyuseeko lwaki kisusse muganda wafu yatunyumiza yali yakatuuke masiri bagenze okusoma mu jamia nga yakatuuke enkoko yagiinamu amaddu sore madina naye agenda okulabanga basajja enkoko bagiyiwa oluyiwa mu ssaniya nga bayiwa bana abakamulaba ne baga nti ejja kukeeta n'agitambula mumpe ebisambi mumpe obuwawatiro mumpe waita akaseera nga baba wakatuuka bakulabira nti ambutufu okyagiinamu amaddu kubeeriza enva zaabwe naye kati time etuuka omuntu nga enkoko ayagala kukoza amusupu kuuta musupu takyagala nnyama ye mutami lwaki eddinganiddwa nnyo kasolaba kasratul jima'i buli kaseera kwegatta buli kaseera ng'omanya nti ono ekimuliko si kirungi aliko kye bayita eddogo ensonga ey'okusatu omuntu kwomanyira nti baakuloga laavu obufumbo bw'olimu ekwano lyolimu lirimu eddogo adamu sabru anha oba tokyagumiikiriza mu kaseera k'okwegatta sabru ebulawo muliriddawa muliwamu bw'osiŋŋana nga mu butuufu omusajja yagenze kujjanjaba mukyala we mu ddwaliro babagabe bamalewo ennaku ssatu omusawo agenda okuleeta akatule k'eddagala asanga omwami ali mu kwegatta na mukyala we mu katimba awo nega nti musajja ono alinga atawangala na mukyala we n'abasawo ne bazuula nti mulinga abaakalabagana alaba nti ennaku ebbiri z'amaze ku kitanda afiirwa amugamba nti teereramu embeera mbi ng'omanya nti tali yekka adamu sabru aba takyasobola kugumiikiriza afwan ng'olwomanya nti alikooki aliko eddogo mwalabaku ka odiyo abalina ku masimu nga mwana muwala atabulira baka juisi yaleeta jaaga n'agifuyisaamu kyurru n'ayiwa mu bulenda n'ateekamu entangawuuzi enniimu ebibuzaabuza omusulo manga da kakatunda n'akuba rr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 
nena mu abami mulimba bera mune kalavu kalavu ke kaluwa tyogenda okulya akokulya nokalya ku munno gaye katankira kigirasi kyobutunda bwogu ngakawala kali wali kamozola maso kati siti hati akatunda kabadde katya oh kali delicious delicious more than kali more than ngali kunajisi janywa eryo liba dogo gino kulanga omwami aina ebintu ebimu pika pika from somewhere alikosha yatine zimu pika pika kati yeno Adam Swaburu obutagumikiriza nzo kulaba mukyazi zo mugenyi wa kitibwa nyumba mfunda ngabo ifanana era kale nebe banga ngazi muleme kulaga sign nti atemo bulika sira mbera ku sex kuba ebiropa nti abantu babadde ku sex we kunaba kabla alfajiri kunaba janaba ngati muna sala fajira gani babadde mu nsongo mtu mkuru abamanya ne mukyaziza mama asuzeo tata wali abcd karate gwe buzebuze ko mwami sulaka mu kisenge kirala ne mukyala wa sule mu kisenge kirala kulaga empisa ne omuntu ali keddoga harabe dalango lunako olumwafa embere yo bogirabanga ku mukyala oba mwami manya nti ali keddogo nsonge yo kuna atahalluf ashadid lirouyatiha atahalluf ashadid lirouyatiha okubera nti gwe bulirolota olota mwagalwawo bulirolo tolota ko kirala olota sweethearti nga muli mu kikwano ekizite nnyo kumbe kali nnyo bagikwata ne bagizingirira mu mukwano gw'oli byokka byolota byokka byolowooza be basajja boosiŋŋaana ng'omukyala bwe bamugambye nti mukwano gukomye leero abuuza bubuuza akatwakango kali liddawa yina lulungi oyo yasembayo si muganda w'abakyala wabula mwami nayagala kwejja mu nsi lwaki bamusiba ne bamuwanika ku mwana muwala ono
ngono mwana mwala lwali mchawa yero agenda okwetta era mbasingana yavudde ku kizimbo ansina agwa kiki kimukwano go ya mchayi anonya katwa kukanywa kiki mukwano go ya mchayi ababufanna bwe batyo liba dogo Sheikh agamba ta'atuhu laha ta'ata umya taimwe tuka ngo mwami agondera omuchala olugondero lwekizibu kya maaso kana kataka tukatunde nakali tukatunde na wano tutundeu na bino tubitunde ngero kulango mwami basika kutu yasigala mukasala kubo omuchala kyagamba tadda mami mami obadde ogamba ki mami mami obadde ogamba ki mami nze sina kingamba okujjako sajjo misingana mu mbere eyo nga buli kyomugamba aganja kumala kubuza mami buli kyomugamba nja kumala kukwogerako ne mami ngolomanya amamiza mamizo oyo eddogo lyakola litya lyamusaanikira obwongo bwe kaifa yahduthu sihru almahabba kathiran ma yahduthu khilafat baina arrajul walmar'a walakinaha sura'an ma tazulu wa ta'udu alhaya ila mura'iha shekha nyonyola mu bigambo bye aganti mbutufu eddogo lino bamaruddi kolera libaita sihru almahabba eddogo eryokwagala nabalaze twaluwe eddogo ngalo likirizibwa mu busiraamu lwaki baliita ddogo nti ani nalyo paati etwala obwongo bw'omwami kwe kubeera nti omukyala akola ebyo omwami biyeetaaga obuyonjo okwogera obulungi kyala n'amanya nti bugambo ki oyo wange bwasinga okwagala babita kalimatu lhalwa ebigambo ebiri sweet awards nga biwoomu nyomanya nti bwempita Muhsin nenga sweetheart ajja kuba afunamu kasimairo nedda kamuyite kind hearted nga kimukolera kati amannya ago bwe gavaayo mukyala n'agateeka mu kirungo ky'omukwano n'anoonyaayo nga bulaba omuntu ng'afunye ennyama namala ogifuna n'atagifumba yokka n'ateekamu akatungulu ennyaanya n'ateeka ekirungo enva zino ne zivaayo omukyala ku nsonga y'eddogo erya halaali bwe yalikoze noonya abasajja basinga kwagala ki obuyonjo buteeke ku nnyumba buteeke ku ngoye z'oyambala buteeke ku baana ng'omwami buli watunula buyonjo ojja kuba omuwangudde kyokubiri abaami baagala ki baagala nnyo omukyala atayomba atabamalaako mirembe kati weefuule mu layini eyo omanye nti kanjogera ebigambo nga biwoomu kyala mukakkamu bba wange buli wabeera mumuwa emirembe mubuuza nako olusi kiki osinga okwagala kisanga nti mbye nsinga okwagala buli lwenkomawo n'ompa ku haaga kimukolere baliyita ddogo erya halaali wa amma erya haramu balikolera mu ki mu byokunywa nga bwe mbalaze mwana muwala bwe yali atabula kajuisi ne balikolera mu byokulya omanya ddi ti omukyala atabudde eddogo mu byokulya buli lwakyusa enva anze leero saagala kulya kyennyanja ekyo ekyebinyeebwa nayagadde kulya wano bijanjaalo mugambe please ffenna katulye ebijanjaalo tokkiriza kwawula nva mukyala ng'azaawudde nga mulidde ku kyeggulo kimu musuna ku mmere emu enva mukoza kuzanjawulo neva omanya nti alina by'atadde muno buuka mu kkalaayi bamugambe eddogo liwatadde mu nva tokkirizibwa kulyako ne oba watabudde kacyayi tonywako ne be kaba katunda tonywako kati gwe ng'oyagala okuwangula mukyalawo buli lwakamulaa katunda please sweetheart sooka onyweko mukasheyalinga onywako mu biro naye n'anywako bulaba akaganyi ng'omanya manya nti mulimu something alina kiyataddemu biawunihi tabaraka wataala ithan sihru lmahabba eddogo lino eryokwagala ahyanan ebiseera ebisinga obungi abakyala babikola kuva gye bava babikola kuva gye bava nga bamugaa tojja abasajja ennaku zino babbula sajja muteeke mu kacupa kinigeria mufunze mutaayize so nga wakitiibwa allah yataayizaki omwami wo gusaalira akabbiri ge nti ya allah bawange aleme kulaba mukyala yenna asinga feesi yange bulungi n'empisa zange ne nzenna abeere nga mmatira asibire ku nze mukama we yamukontrolinga agenda mugamba nti sibira ku sumaya sibira ku ono sibira hakatha genda okulanga ne bwabatunulako akubakolimu nagamba nina owe wange allah yammalira awulanga buli lwatuuka awaka abatebenkedde kategedde akagambaako asbaabu sihru lmahabba
ebiseera bisinga obungi abakyala naddala bannayuganda ekibalogesa abaami baabwe number one bafune obuganzi n'abaana baabwe abaana bano mubasobole okusikira ebyobugagga by'omwami olaba nti batunde ebyammaali saakiida sijjana tafuddeyo bandoga nyingira omuliro فإنا لله وإنا إليه راجعون إذن سحر أبشال إكبالو قيسة أبامي بيبيو بانا بفنم مالي مامي ونابرينغ أباقا لنيو نغبو أياقا لماما بابا أياقا لأبانا بانا أباقا لمامي وافا مالي بجسكير ينا إدن ميكونو جاب إكلالا إلي أبشال باتلو تشيكولا نغا بابا أتبين كدن مكا ومامي تاينا كزالة بويرو أبو كفن يوم شالو ملالا tubalabyeko bangi nga ebulo muga muganda ffe baadde bagambye wadde oli tayali ogendulayo omwana wabandi omuwoowe naga nti nabadde nkitadde mu nkola naye omutwe gunnuma ani aleese omutwe okumuluma eddogo liriri baamusiba genda okulanga n'essente ziyadde afulumiza ku bajeti ng'azizzaayo azizzaayo naga nti siteredde bulungi nga naye bwomanyi ate nga bwolaba nokulanga abuse mu kkala inoga subhanallah sheikh gwe fudde sikwe fula ne kale ngabo laba ate no mwalago mwade musi mwade munsi midde nze nabadde wallahi nina mwana muwala gotwala bido muslim butuma lo mumulabira bwetu ti islam na musima ne tuseka meeting meeting ne zitambula najja ku nikah nga yamba de ne family ye ne bamusiba nikah okiriza nzikiriza wallahi nzikiriza nga sikakidwa amahale galeti nagawayo Allah mizira ne jivuga ne bagenda nilo kuba mulenzi yali keddogo amanyisha adirira subhanallah kutandika kubanga atandika okubusa busa muki mu mwana muwala era wano sheikh yabireta tujabira bale tunadda bakuba budde butuina bufunda nenga sheikh yabireta nti atandika okubusa busa ngololavu egenda okufa eddogo limwambala omwami ono nga anaakyawa omukyala olunsi nga omwami yali keddogo tandika okumubusa busa naye nzijukira wannimba emyaka kale emyaka gikwatagana n'obufumbo wamanya ndi kiwala kito era n'okisanga nga kito kale emyaka ate onaawuza gyaki wannimba nti embeera zo zaaliwezi ate n'ensanga ziriwezi asibaabu sheitaani kweyagala okwekwata bavi kyava gana naye omutima gwange gugaanye okwagala watuuka ddi okunjogereza n'otuuka n'okuleeta amahale n'okungana abantu olunaku ne lulangirirwa nga tolina laavu kati omutima gwo ogutandise oku nagandi omutima gwange guganye nafusi eganye ithan tukireke tugambe nti wallahi fe abasoma ebitabo bino bwobanga obibikkudde okakasiza ddala nti abantu baloga mu nsi sihirul mahabba bagiroga muntu ne bamulogera ddala n'aba nti laavu eva mu mutima gwe n'esebengera bweti n'etambula abange mbakuutira abakyala abakkiriza mugende ku sihirul mahabba mugende ku ddogo erya halaali ery'omukwano bannaye baaliyita ddogo ng'ekigambo ddogo tekinsawundingira bulungi naye olw'okuba nti eno natiija ansa ziba zezimu nti kuwangula bwongo bwa musajja muzikozese allah ziyakkiriza ng'obuyonjo kasimayiro ng'omwami akomyewo nosingana omukyala ng'omwami akomyewo alumamba yena ataddeko sumbusa gwomanyi nti omwami abakyala bangi bayiseeko bannalulungi abatakumanyi bangi bangi naye lwaki azze allah yakulondayo musisinkane mukole obufumbo so teekako ka smile omanye nti bwemuwa salaamu ne mukwatako mubugala amazambi tugayiwa ekyokubiri tanzira kukwatako mu ngalo ekyokusatu ne haaga sunna nnungi kola teekamu akatungulu teekamu lunga ekirungo ky'omukwano omwami bw'aba akomyewo masha allah obere nga gwe omulogedde ku saidi ya busiraamu allah gye yeetaaga agenda okulinnya ku tyros masha allah nga tekuliko kalumira okategeddaako nga buli kyakwatako alaba obuyonjo bukyetolodde maama wabana yennyini alhamdulillah nga yeebyudde si byakumbuza nti olagawa owai nga ndaba ate weekozeeko yeekanganamu ng'alaba tatera kiraba mugeyi nti nedda siraamu bwatukubiriza bwe twabadde ku rawda islam media ne tusomayo kino nti abaami tulina obbeebyulira nga bakomawo kubanga mukyagala ngoloza lwaki omugole bamubyula gaya agenda okulaba omukyala gwadde amahale okutunula bwati nga mashaallah alaba mumaali eyaka kati ne mukyalawo bwaba akikoze
abama zo kuroga ne dogo Allah yakirize riri halal tukakole ko insha Allah nadala abambi bagenda kubira ku yawo muidi genda mundabirwa muyo we biule weteke ko ina we noya ke bakubuzo laga wanti ne biulira mwana wa abandi saba Allah kibawi twetekere tekere arafa baada la asri insha Allah tugende mu dua tubake kikubuzabuza shetani te kubuzabuza bera mukasonda ko kalide duwazo zonna zotegeseza omwaka Allah alirede okubanga agenda kwanukula twebaza baganda baffe aba Rawdha Islam Media simulala wabula abadde Amiri Mandela Ahmad Mahmud ku 0702 nkaga musatu abiri mu bbiri kinana mu mwenda nga tukyagenda mu maaso n'okubikkula kye bayita emiteeko gy'amalogo olwayo tubadde ku muteeko gwa kubiri baguyita sihiru lmahabba bantu baloga bali mu bufumbo naye nga bali ku malogo munange baba nfunirayo kano na kano nja kumala kubuza maama w'abaana ng'olumanya ayinayo baamusibira saba Allah basumulule ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. نعوذ الشديا شديا بنت عمر. سوكو كوي رامبو فمونو مونتون غاتوالي مكوانو. شديا. أبوزي زانتي أوسو. Ako kubanti akuba saluti ne kati gubajja kusingana nga toyina mukwano bebo singana nga mbutufu beba nabukalu mami agenda okujja nga yo mami ayino mukwano ngo michala taguyina ro kuba nabukalu biye biddiriranga entamu esirira okusiriza entamu tekiva wala ona batayina love nga tona ajina kiba kirungi bambi bombi ne babanga bayina love ne basinkana olo tujja kufuna ansa kibaita al mawadda wa rahma so kiba kizibu nnyo okuba nti oli mu bufumbo naye nga tolina mukwano baba bakukakabu kasogendayo no kiba kirungi gwe kennyini ne weesiimira omwami n'ogamba nti wallahi nsiimye Ismaila Matende era ye musajja wange era wallahi agenda okujjanga haga yeyo eva ku ntoba ya mutima sobola n'omuwa ne kukakiisi ngaolaba kisaanidde kuba sunna eri abafumbo ababiri naye kati ebyo tebisobola kuhappeninga ng'omuntu alina love toyina love oli mu bufumbo olwo kikyoba oliko tugamba vaayo kyokodde wasinga osinkaneko bakkojja bakubangule kiki bayita obufumbo bubagiwe empagi bbiri omukwano n'okusaasirigana mukwano guno biki ebiguyimirizaawo busimairo biki ebiguyimirizaawo enkwatagana ennungi n'ebisigadde wabarakallahu fikum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.